Nsibye bulungi musibye mutya. Jetule munnange. Obadde otubuzeeko. Kati tumanyi kikiriwo. Tubuulire gy'obadde obulidde. Omuntu aba tali mukama yamugamba akakuzeeko. Naye abantu tubaayo. Nga tukola ebirala. Obadde okwasaganya kaki ennaku zino? Gw'olozeeko ekawala n'otalaba okwasaganya. Balina bingi eby'okukola awo era kuweereza kwogwe bulimu. Okay, kakati tukola church munnange eri bulala etunanga amata. Emirimu gimuno gyatandika ddi era ekigendererwa kyali ki? Emirimu gino nze twatandika mwaka guwedde naye era ngugyeko n'omwaka guwedde. Nzize nnyimbirira kuzimba church ki. Nze twatandika guno omwaka nze okuba a little bit serious. Naye ng'ekigendererwa kutereeza nju ya Mukama. Tewali nnyo kirala kutereeza nju ya Mukama. Wow. Mayo musumba obuweereza bwaffe buweza emyaka kati 20. Okubanga obuweezi obuweza emyaka 20 nga kyaki ekyali awobwekyo sikye kintu ekisanyusa. So tugezaako kulinoveti nga si kuzimba wabula kulinoveti. Okay, kakati musumba tetujja kulwisa. Waliwo ebyayogerwa emabegako awo munnange nti kyaki wagipatishoninga n'ogitunda n'ogabayo ebyapa mbu nga no kakati wano wetu wetulinda tuli ku church bwoze ku church osanzeo notification yonna ya banku we omuntu yenna nti esaawa yonna etwala bwoze ku church olabye omuntu yenna akuyimiriza tugisanze nga muyali. So ebintu ebimu abantu babanoonya attention naye ebiseera ebisinga attention baba n'ensonga bakyagyagala. Omuntu ajja mu mawulire n'ayogera ekintu oba abantu kye baagala owulira naye nga ye emabega we aina kyayagala. So oli bw'agamba nti kyaki twagituna bye bintu ndooza byesandalanakuvaayo nga bo bakituufu oba si kituufu kubanga nze oma nti kyaki nagituna ate nga nina struggle ya kurenovatinga kyaki kati mba sikitegeera. So mu bulamu abantu bo babaawo okwogera olumu nga ayagala banno b'okola nabo bakuggyemu obwesigwa ba buli wogamba nti n'ekintu kyenjaga okukola ekipi ekyo ekirungi abantu ne bakwesiga nti mukikole oli ayinza okukwata akinga nga kyayagala bali b'okola nabo bakuggyemu obwesigwa kifuizinge na mukama mulungi bali baabyogera nga kyaki bagitunda biki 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 n'abantu bangate ne beeyongera bongeza naga musumba katukole kyetukola ki kye tulina okukola naye nga yo kyaki weri. Okay, ebigambibwa nti part of the land yalekebwawo nti yatwalibwa wagitunda gwe in particular nze n'amagamba simanya abasuusi abamu nabalako mawulire bobo bakulembere ne kamera bagambe wano tewali wa chachi tewali wanowe wati babajje bagambe ku kizimbe waggulu waakyo awo si wa chachi yatundawo nibulugira bubisi ali namwe banamawulire nemubapiiki oli nayogavugezi kintu namwe nemukitwala nti kituufu nemukikuliriza notsaku tikitoko nga kitambula kyasinga otuluma mbu n'amalaalo g'omugenzi mukwano gwaffe gatundibwa. Bwe twawulira munnange munago gatundibwa era essaawa yonna bamusendawo kale ate oyogera ku malaalo nzijukiza essaawa zino ekuba nejjo bade bampa quotation y'orenovating ennyumba kuba malaalo nnumba nnamba ayi mbaga asina sente nkyalina byenkwasaganya era kuba biri mu mukaaga ndoozi n'ogenda essaawa zino tegali renovated bulungi lwa nsonga nkyalina bingi byenkwasaganya kale ona nti amalaalo nagatunda. Mulimu ebintu olaba mulimu ebintu nga kyabuswavu nnyo n'ovaayo guno kyogerako olwokuba bakyogeddeko kati oli siriyasi bajja n'agamba kyaki bagitunze naye nga kyaki yemugwe bwebadde oyimirira bw'osumbira ngagamba amalaalo baagatunze naye nga amalaalo geegamu mulinako mulina mugaziwa kati mulimu nze ebintu ebitamalira buno ti nzije mbyogereko ala obitunda butunzi wabeera ku social media n'ogamba tebamanyi. Okay, wamanya ngenge njo kuchindamu. Okay, bagamba ni mu debt nyingi nyo na makago ne moto kezimu za siki waza atwalibwa na nyumba wobere iyo bagayaza road. Nti busula na mu apartment naye nayo baba kulanja. Busula mu apartment. Zeni ngo gambi bagamba. Sija gamba nti. Nobanye zo gamba ndi mu namukisa. Sina kintu kyoleta pamisa. Uwe mkodela na uwezu na mbamu. Chivoka. Uwezu na sekani sawa.
mukama ape church wedi tetupangisa so sikimanyi oli wagamba tata yabikulekera ebyange biri pasona ebyange biri pasona naye wali wagamba nti emotoka baazisika baazisika munange kaliambuuze webajja ne basika emotoka yange kale for example tibadde bajja ne basika emotoka yange kiba kikukwatirako wagwayimiya biri bizibu byange naye nga emotoka yange gyebaasika nze ongambye abantu akwogerako ekintu nga n'omuntu kati leero yazze okusaalowooza ku muba yakuloose buloosi n'omuntu nakutunuuzibwa oti naye mulimu abantu b'otunuulya enoga kati siriyasiri nzije mu mawulire mpite press conference nziremu omwana akyaswa nziremu omuntu nga naye obulamu bumufuukidde ekizibu bana mbanga atategeera tova mu kaseera kumwanoonya ne mbagamba bafamiri bavaayo omukyala yavaayo bonna mwandu nnyo namwandu yavaayo n'omuwala omulala mbu baganda bo ne bagamba nnanga otunuza ebintu kyenyaga atutereeze mulekera okukozesa nti abafamiri famire yaffe singa mugiraba era bwe tuyita meeting ya famire nabo gye mumanyi mu abeefudde abagezigezi mujja mmanya nti bali abantu tebalina nnyo kye bali tebalina kye bali jasi mu famire wembamu abantu kkumi wenamu abantu babiri be beefudde abagezi ate ekibisinga okubaluma nti waliwo eyo unity eri mu famire kati bo baagala kwegamba abamu basoma n'amateeka baga nnyo system ya divide and rule kati bo baagala famire etabaluma aye kaneno chaini ene eriwo wemenyeka obo bayiseewo bye baagala naye chaini yagaana famire abasinga buli omu abo abaana abavu basoma abasigadde buli omu yeekolera bibye so ogamba nti famire yavaayo tokozesa famire gamba baindividi abamu aba famire eyo okay abantu omusumba ng'akyaliwo tusonyiwa omuzza munnange waliwo ebintu ebyabeerangawo ng'akola night z'abayimbi ne bajja ne babeerawo ng'abayimbi bajja music tv waliwo n'ebitingana nti tv wagitunza kujja kimbo wamusingira n'agitwala kino nasula ekyola naye mumanyi lwaki saagala nnyo okuba wayinta uliza bumbuuza ebibuuzo byebimu byenzizemumyaka esatu emaga mumbuuza tv yatundibwa nagibuuzako nyakimu nsiiba nkiddamu nsiiba nkiddamu neera sibye musiga mumbuuza tv weeri munenda gwepango tigenda mu ucc obabuuze layisinsi ya tv erimumanyako obujjo mwanyinwayo mutufugenda wonawona mu registration URSB biki biki bakuguli bashawolda abatimu wajja kimu wajja sikira nti tunkize mu nfunda ezibwe takubanja tomubanja kujja kimu wakira yanti eyasasa sente ze falon period ate zino sente zasasanga n'omugenzi waali nze nabigwamu kaka of course you have to deliver services gyali wasobola okubanja singa tuviekera ku makyanika era most cases oba otunudde kujja kimbo wa wavirayo mumawulire ate nsa nokojja kimbo abantu ominakuzi naye simenakuzi naye muntu omuntu yenna okikola ok wakwata investiment yenene noteeka mu tv ekuwa obulamu kati wa famire omu najja nagamba tv bagenda gitunda what do you expect him to do I not reacting naye era buli wagenda lwakuba nsobi gyakola yaomuntu wagenda mumawulire ate kiyandisoseza kikola luvannyuma nti olumu tasooka kunkuba yasimu kumuntu ye nagenda mumawulire kati wamala ogenda mwoyo ate wankuba essimu n'ambuuza namugamba awe propaganda naye nga iza kukira nti mukwano gwange mubanga so saagala muteekeko kino ekifaananyi kimanyi mwamuteekako kimbo waaye atukuguna omwana kimbo ayigganya omwana buli muntu mukozesa ensobi so mu biseera ebyo kati gwe mbulya guno omwaka walabika okujja kimbo ang'avaayo ayoge twayogera ne mugamba okujja kimbo buli webagamba ekigambo ebs the very first person gyonosooka okubuuza yenza twanekisenti ne milestone ezimu nga business transaction eza tv ezimu emba nzigendamu manye n'omukubyako essimu kuba muntu mukulukuza ojja kimbo alinga kitaa nemubuuza negukujja waliwo abantu bwe batinga ati bangamba bwe bati naye tukoze tutya kakati munaye twaguze gomisi twaguze emishanana na biki omukyala twakulaba ntugamba ne bapasita nabo batona ebimuli nabapasita nabo bagwa mulaavu n'omwana eyakalinkinga namugoba
Rachi wa mugu. Nika kesa mugu. Nina soka ni muta kukira mune muamu kasasi kwa kawiki. Mwana wangu, gobana, katijuki na fetu ino uzi. Mwana anoteka ku status yu. Mwana ina oba gana mwana kwa video na mwende ya mwende mwende. Kati unoteka ku status yu. Nomura anajia, nomura wanu waka sevi na nakateka mwende. Katikuwa no, bapa na iwa kwa hata. Kwa sivu kwa ni msosa. Bapa na iwa kwa hata. Nanga wa mzei. Kandu kateke ku status. Nanga mutinga wa antu wa mwende. Nibanga wagena ba mutinga. Awe, nibateka utesi. Nekari inki. Nenga ambale ruku. Kadimang, ongambi magula magomesi, mungi na kapo zisaji. Zimani na kumanya. Ongambi magula magomesi. Magomesi mungi na kapo zisaji. Wanjula tuwa ulu wakuli mu November. Nukuchara nechi na nakata. Yoyo mulamu wafe. Wetu wala bali mtia. Oye mchara wangu. Mbati na hini ya pitano. Na wewe wala wakati mumuma. Nena mkweka kamera. Aso huu wani freedom ni. Tuvanti walio so Musa, mwifuna njizi ya kula wama, nienga kutoso wa mayati mchala. Eroro wago muteka une mubaraga, Na mwala wango nangi na ina lisi mani. Nemusoka mwogera we mutamaine we mmanye omu kazi ya nobi, omu kazi wa mkwala. Omu kazi wa Musa anze mmozige yunga, na wasa jabara. Kati yensu maji kwa hitu wako, nani mwweka. Mfibu mzibu wafu. Era, echendu chasunga yuko jusambula mwwe. Nenu naku midia we ya mmanye. N'omutulaga ne katuuti munda. Ayo muna ikaba yali blue kati naye nakolaki. Naye nabalaga munayo mbega wange mwamugwamu. Nange ne mubalaga. So bene emikono twali tubatesabye mukaka. Ne natukula nga so agenda mukoro. Ekanisa ekyafaana na weti. By the way, yali etanisa ejesho. Fetumine entalo kubuli kyetukola. Walo nuzo baba prefect yewa tuteka ko. Baino kutumuli ya muba kulitisaizi inge. Kanese na wengenda kunda. Nyingiro mkolo ugenu mabu kadenga chukumu bibiri. Nge kanese chafana na wotina mwenye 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 kundi ugeria. Eno zinari mwenye kundi. So nengamba it is better nga wotugamba katunda ya soka. Kusoka tukeko chetukola. Tuingire mkolo ngulita inacha amunana. Nyate saa chukola lwa bantu. Nena angamuni na chulia nengamba wai. Siso mula kupata milio ni chikungu, glass, tindi mikono. Nengi njiu ya chitangi njiu yeti. Mnyo wako chitangi sitegeza kastenga, ntegeza katuwa. Ya. Ok, katijadi. Anja magamba, haya ikono minauti. Amatu ita. Imu, alisa hawa ita. Mwachimu. Mwene muna alawi chikere nga chivu, kachiti mwija gamba, mkono ni hivikere ya wazi, mamungu na vimoge. Na hife, tuwali bakwa na kupasa muna angwe, gili jompi saamu. Na mauli yete muma na mkwa. Mungu inyini mafumi ya mauli ya gamu sivyo. Kwana. Mbuzi tetujigenda mungu. Kati? Kakati wa mungole muna angwe wa docha atu gamba, kolomusika no, chakatono, yewa na. Ebi ya mwoge rako mwenye ya inabantu wa balana. Ibu za biyo gira kutu. Tumwa na imu kweka. Katula wana angi mwina mwina anja gaza. Vivya ni tendo kwenye emu alivichi. Eja kutuzi ya mwina mwina tendo mwano kwa. Dineti zenu. Ayo nuna ya fuka kari ya limu kwano kwa nani na chasu na usu. Ngarana inga nani mwina mwini ya vichi vichi vambi kakwano kwa ingo tu chari na batu. So Vivian tendo temo ya gana. Yoro ulideyomba hawe nga jana gamba. Nje mwone Vivian tendo bagana. Yoro ulideyomba mchala wange na jana gamba. Kati neche unisa. Vivian tendo atemu kwa nubwa mchala wange. Kati nze. Aze senti nyomba mkwa nubwa ba Vivian. Kwa yugira mwa uwa wali. Na bifoni mikoro tijina bayo. Kati kumukuru. Na inja ganyo genda, nene nga katuwa na wana maulide. Nguzi wajyo kumbu uliza mbesu nga weso. Yani togira kumisongeyo. Hai by then, naena biendi mkwasa ganyabambi. Nema vivian tendo, tutuba anga kuchi mtucho na jasi mkwano kwa. Ok, kakati. Ngatuma lilizo, ina katareke kamunae kuwa waliwe biata mbulao. Gachi. Kamira abadisi. Mba kubanja, bishi. Kaya ambuze.
kuvadinga media yafuka koti umuntu jalo kwenye banki. Ano yakumi asabi ingani wa songa. Tulina tulimo koti, are koti ya kubanga hiyo pira. Kati habili mungu kagani yu chita abantu wa babuli. Na kuzomezi nga habili mungu kagani, this very Saturday. Ndio naku wetubukira pastor ika. Hatu gena kumana wano mkusaga. Mkuli echi jule chenja utuge nari umchomu nyamba bichi. Nga tugeza ho celebratinga mbula mungu Omugenzi. Kwa chino chuna chetulimu. Ye ya chita andika. Ila singa siye. Temandi tegede kawara. Singa siye ulo sange. Temandi tegede. Singa siye. Nkumine nkumiza wa nafutebandi loko si. Yari mkwa mkwa banji. Haba imbi. Haba nawe ya kufuzi. Haba mkwa wenja. Kumaba suma wa singa baina chini chindu. Ye mkwa nujabira na jola bajili mbala imi. Fena tuliba loko le fena tuliba. Ne ye ya nilizanga haba siramu. Haba imbi. Rumunga baje ni waimbe, inimbazi hawe kaputike, hawa sumba ni wogira, ni wagira. So, feruge na celebrate nubula mwe, ila kuli mtu ye nari okulo mkaga, tuwa nikasa wanezo kumacha, tuwa niliza uli mtu. Yango wewe, mkama gena kuli mkisa. Amina.